Joseph Tamale mirundi gwe tuli naye waneno atubulira ku nsonga bwe zitambula. Now Tamale byonna byonna bwe tubanga tumaze okubiraba. Ba mafia abamu mu China yadduse yesize birangi ngalinga babagulidde ennyumba Congo babage Congo is safe Congo Kinshasa is safe you can escape to Congo. Ne baba wa safe haven babaga bagende naye ono yanyumiza olutabaalo ng'akankana n'abagamba chairman namubuuza did you reveal everything? Yes. Why did you read us? No. They found me seated on the toilet. Bamugamba omanye ffe mu Baganda bakuga nti engo yakwata wambwa n'aga nti mpunye evvu nti nakunaaliza ku mugga bamusanze asitamye ku toyiba bamugamba nti toilet bakimperedde mu State House naye ngenze ne byembadde enkola bali abasajja bakambwe pick up ways quietly mafia neduma kageti Museveni ekibi kyalina talina mawulire yafuge but has neutralized nze singa tebazze ku Zoom ku Sunday basiba ku Zoom very powerful people in this country ekikutegeeza bamutya nga bateesa ku kyokubeera ku Zoom ebyo ebyagundi neggulu babadde they meet every day those people meet for several hours. Oli musanyufu nti ba mafia bakuba oba oli mweraliikiriza? Nze mbeera gye ntunuulira ndi musanyufu nnyo sooka osome wano nakana akatabo yinza okantika eggulu sooka okubeere mabega ntandikirewo in Uganda the ruling UPC katabo bakayise how Akazu politics ruins countries yakawandiika ddi kali mu bookshop yakawandiika mwezi gwa kusatu atugambye in Uganda, the ruling UPC faced a split into several factions during its last days. Paulo Mwanga and Samuel Mugisa formed the Uganda People's Congress Buganda. They represented 17 points defending their decision. Idi Amin had presented 17 points to defend the coup against Obote in 1971. This was deliberately done by Paulo Mwanga to send a message to Obote that, like Idi Amin, he had lost confidence in his boss. Obote consoled himself instead of confronting the problem that was tearing his party apart as a difference in ideas. He said, and I quote, UPC is a party of ideas. Obote consoled himself as the party split further. There was UPC Jinja, UPC Iganga, UPC Kamuli, UPC Science, UPC Nkomba, UPC Mfungulo, and UPC Syndicate. Byonna biva mu kibiina kimu. Just like Rwanda. Mwankolenga waliyo. UPC Science n'enfungulo nga byonna tebikwatagana ku kino ekiri ku Uganda House nga tebakwatagana nga Jinja tulina Jinja Iganga Kamuli UPC kakati Paulo Muwanga ne Mugwisa ne bakola UPC Buganda. Paulo Muwanga bwe yali akola UPC Buganda yawa ensonga 17 Obote Amin ze yawa Obote okumuwamba tukiyita politics of symbolism nti Amini yakuwa ensonga 17 nange nkwa 17 kitegeeza otuuse ku level Amini we yakuwambira. That was UPC Buganda. Naye ng'Obote agamba ours is a part of ideas when the things are does the NRM Tamale NRM ina future ng'ekibiina ky'ebyobufuzi NRM ekigireetedde nekyo wakiwandiikako yes nababulira ne mbaga nti buyalake nga muyise egundi Tamale you another thing oli kintu kirala nkubuulira gobuli kimu oba wakiwandiika oli Google yes Mr. Google sir nabagamba ne mbagamba nti ekirungi ekiriwo ne nkubuuza nti NRM ina future nga wakiwandiika nga nakiwandiika dda nabagamba nti egundi nti Museveni kaasigalewo lwa nsonga nti ekijja kubayamba nti kijja kubayamba okukola ki nti nja kukinoonya gwe somaawo nkubuulire we nabawandiikira what is helping Museveni kwe kujjawo emyaka 75. Why? If we did not remove the 70 or the 70 years cap twalibadde tulina limping president it is retiring. Today Museveni is eligible for standing anytime he wants, which means if he sees that his party is disintegrating tajja kuvaawo. Has rewarded the enemies to come out nti bannamugwanya sente bazijjawa. Who knew ti namugwanya yali apulaningira police units ziriwa ekyo badde okimanyi bena namugwanya gye yali nga tanajja wano bateekawo akakyokko abo akazimbira gundi amayumba galiwo aga police
Museveni is ruling these people to get out. Abalabe sente bazijjawo. Hiyo pesa mulipata wapi? Sente zemugaba abantu zemugabira ba delegates. You think Museveni can allow ba delegates abafose ba mercenaries bwe bamujjako? Newe batebwa abadde akikola Museveni yennyini ye grandfather wa money politics yateeka sente byobufuzi. Babadde balwana bokka kujja mu parliament nga bakozesa sente. Tudde mafia ereeta abaayo. Nti Museveni bw'abatulwanyisa tuwambe parliament kino takirinamu mukono kino kimulya. Kati lwaki kibeera kibi nga takirinamu mukono nga kirungi nga kirinamu mukono? Naye kaloze ku busaga bw'ensigo ze yasiga. Ajja kuba yabitandika. Ati nkugambye kati anoonya sente abaziina bazibbe bazitaddewa. Kubanga bano abasajja bagamba ne bw'obakuba mu katambi bagambye ti omusajja atufunzizza naye ekibi ekiriwo bali abantu be baatamira obubbi. Ne bw'obagamba nti kino temukibba tebayinza butakibba. Kakati okujjako nga yeeye abayise n'abagamba omanyi balina gurupu bbiri balina ba masters balina ba conveyor belts balina bandi kati eri high command yetuula kuki anayo ogiwulira high command wotegeera nti Museveni bamutya. The most powerful people communicate on Zoom for fear for missile. They fear missile. Nabagamba nti kapa emu nga yetolodde embwa enkambwe 10 tezisobola gitta nga nanyiniyo waali mbabye nkabateera mu kampulira. Mafia Museveni ajinyampisa kiniga enya mu mpale ku STV kwetuli munange ali naffe yonna Josizdo Kurangoli. But there is one fundamental question that gwe bamujje mu toyo manya amanyi gayina. Omanya amanyi oyo gayina gwe bajje mu toyi kati yesangudde nakikola gundi. Nakikola muvuka wabukedde bamuyita Seguya. President w'Olugambo. Seguya nga kkulu bya mutuma. Bwajja nsange wenywa nga nti nnyo omwenge ku makya bakitwalire president. Seguya bwe yajjanga nekwe nagugula n'engulekawo ajja amantaala nti naye azza nkuba ekifaananyi agende nakyo. Kati ndowooza yajja ayidde oba yatambuza bigere oba yajjira ku booda neyevumba ttooyi ate yazitaggaddeyo. Nafulumya Seguya toilet nga takutte ku toilet paper. Nemufulumya Seguya oba yekwekweyeza mu kkubo simanyi naye ne kamera nze nagimuweereza. Seguya ate singa nakwata ku kino kinene ekyo kyali badde ekisituzi ky'obuzito ekidda mu Lugambo nali kirinye ne ku lubuto waggulu. Seguya genda omubuuza namufulumya tooyi nga takutte ku toilet paper. None yentwala gye bamututte mu entebe teyakutte ku STV kwekyali ne Joseph Tamale Mirundi. Program The Sharp Talk tubeera wano buli lunaku lwakubiri tugoberere abali ku YouTube tugoberere mu streaming live abali ku Facebook live kwetuli nimbagamba tugoberera emyaka gya Museveni ne bannaffe abalala bangi. Tamale Mirundi ono njagala tubuulire ku nsonga eno. Sooka omalirira akantu ako. Sooka osome eyo situation GPC gye yali munaffe gye tulimu. Mbadde ngimaze genda mu maaso olabe mafia ekigiriko ekyo. Gyongamba NRM today wemba nsoma. Okay. NRM today with the veterans atubuulira ku NRM oyo eyaleero nga yeesigamya ku byaliwo ku kibiina ekya Uganda People's Congress. Omukulu atugamba nti NRM today with the veterans and historical scattered and demolished, Museveni missed an opportunity to build a political party for Uganda completely unique from the traditional ones, DP and UPC. Museveni instead maintained the old parties that he thought were politically harmless and posed no threat to him. This led to the emergence of the mafia gang. I pointed out in one of my books that following the 2001 polls, a group of arrogant youth emerged led by one of Museveni's in-laws. This group created a government within a government, subterfuge. This group soon became the gateway to the state and established a mafia-style network within the government. With their influence and proximity to Museveni, they have successfully taken over the entire government. Government bagitutte. Kuba balina Museveni. Anti bwetotegeera balimba abantu nti Museveni. Kansooke nsome wano. Kansooke nkadde. Yajoge nnyo oyo. Agambye nnyo oyo. Nti kansooke nziremu mabega. This led to the emergence of the mafia gang. I pointed out in one of my books that following the 2001 elections, a group of arrogant youth emerged led by one of Museveni's in-laws. This group created a government within a government, a subterfuge. This group soon became the gateway to the state and established a mafia-style network within the government. With their influence and proximity to Museveni, they have successfully taken over the entire government. The way
this group conduct itself is very alarming. They go by the principle, you are either with us or with them. Your principle yabo. Bali mukodomi wa president yaba kulembera. At one time it was not easy to tell the president into olutalo mu palace. At that time the victims of this arrogant group, the sabotage, could succumb. They have reached the level of compensation. We want to present Yababuza. Why do you want to compensate Mirundi 10 billion? Anti atuvuma kudi agatwamu firizo omulimo. Kali muzibete muziteka wana njazi mwewe. Nebatayo ngalabiza abwenye mitoji force ngalabi. Why do you want to compensate him? Like bamusisiba gezi. Kino buli omwa ategedde waliwo ekiseera wootuuka noga nti luno olumbe wadde lwa mugagga z'empombo ziweddeyo. Tekyali kakulya. No. Tebakyalina gwe bajooga. Bwe bajooze buli muntu. Kati president aliyolayizeze nti we are victims of their job. Bwe bajooga ono omwana ono tumwebaze ne musajja mukulu be baatigomya ekibuga. Bagenda okusanga tumwebaza ajja mu Kampala nga minister nga besi yatuwangulidde ku Lw1,430 ngolo the MP councillors bonna ba party omwana najja mu kibuga nanyaga buli kantu konna nakuba abantu nabakuba ku leero naddamu nazimba n'akatale akamukabirira kayagula bilioni 2.7 katale akamukabirira singa tumwebaza yali mugezi nga nze singa nakukyadde. That's evidence. Katale kali wa gwe minister wa Kampala togula akatale bakayita batya usafi bilioni 2.7. That's a lot. Yes. Bajja kumuyora olunaku lumwe bwoteri bwe babutundi. At this time nga radio baziggala kwe nabawulidde ne bagamba nti what the president wants to give Mirundi 15 billion. Kyetugenda okukola tumukonvinsi yadde kuindi bisi nawa sente naffe tumubbiremu nga ffe tusasula wembawulira wonna nempulya nti muli. Let me tell you, there is no television station which I left where I will go back. Tojja kuddayo tekiriyo okujjako nga kitange yandagidde nga azuukidde. Tetunalaba muntu azuukira. Ekyo kakati kitegeeza impossible. Taata obwo azuukira taata obwo yandagira yekka nti kakati ddayo ku NBS oba ddayo ku Top TV. I will not participate. Tamale n'ekyo si kya buntu. I will not participate in any program ono NTV gye mbadde sokolerako. Tamale ekyo si kya buntu. Bayiza amagezi tamale bagenda kunfuula gundi yaabwe bakolako ka TV kaabwe nga ngenda nga babba. Everywhere kasitamba wunyira nanyini buyinza wali wano okubeera omukobulamu bwe bwonna sibeerawo eyo gurupu y'abaana abo obadde okwolowooza nti ono owessironko bayinza omukba yesiba ekimyu nadda mu printing press mbu apulintinga byu bilioni 2.5 bamufukamiza bwati bwe mbakubira ekifaananyi nga abwamiridde ng'olubwa yeekayirira webatuusaawo. Yes. Tamale okoseza abantu bangi namanya nti retiring president mu linnya lya mwami Museveni ate mwami Museveni kyempulira kye bamwogerako yeerabira abantu osobola okumulwanira wano n'oyiwawo omubiri kugambye ye nga si byaliko. Nze ndi ku byange am a Ugandan who is not going to run away. How many Ugandans can reject a job? How many Ugandans can reject 10 billion, a brave of 10 billion? Did you? Tebazireta. No government. No go back a cent. Have you sold your cows or you are taking money from where you have stolen it? Zamu, does that money belong to you? Have you sold your cows? Sente bazibyewo. To silence michingamo zeta nembas. Attention mwimba yambeko. How can you poison somebody to die and then drive him to hospital? Kitegeeza weekubye mu mutima ogamba musajja mbadde nzise waaweerere kamutwala awone. Netta balina kudduka. Nzige bino byonna bye bakola kubanga in the process of protecting omanyi tusoma psychology. A serial killer. If a serial killer cannot pull a trigger to kill for himself, he ends up exposing himself. Because a serial killer, a person who cannot pull a trigger and you kill for yourself, you end up killing more people and you expose yourself. Kakati in the process of controlling the parliament, balisa abaana baabwe nti fefe kubanga balowooza sente zenkulu the deciding factor is money. Ne bagerimandalinga constituencies bo bakitalo
why does it not apply to other Ugandans? Kakati in the process of consolidating your celebrities, you are continuing creating more enemies. For the first time, tegenda kwere dakika nkole submission yange nzijemu ekibuuzo bamafia nga bobogeddeko balina amaanyi n'ebirala ku bintu bino nga mwami Museveni waali nyina kyendowoozezza either bamafia tebaliiyo nga just it's a myth. Hold on. Bwebanga gye bali mwami Museveni akkaanya ne bye bakola is very okay. Hold on. Bwebanga gye bali Museveni abatya. Ekimu ku bino ebisatu kituufu. Tamale bamafia balabika tebaliiyo. Mwami Museveni alabika abaleka alyoke ne bye bakola oba abatya. What explains silence n'okulaba nti bigenda mu maaso? Nti bo bagenda ne bablaka era boogera bagamba Mirundi is the most dangerous person because meeting is a first kubantu bajja tutta. Do you think Museveni believes are supporting to extract a human wound? Era bakugambye. But there is a lot of inaction from his side, Tamale. There is a lot of inaction. Chairman yagambye Mirundi got that information when he targeted his wife and submitted the information to the president. This is why the president gave him these sophisticated machines to track us. Do you know how many times they have gone to him? Recently, by MPs, by Minister Bani, we have come here. What? Mirundi is very abusive. Tomoyambi Samukalu. Now we're going to Munaba Zibuemuti. Munna Parliament and you must say you have seen the responsibility. He defends the government and he defends me. You are not taking you. Never for younger in Gala, in between force in Gala. Najiri Holo. Kubanga abamanyi. Omusajja yagambye nti Museveni yanteredde ku tape CD nga this is my voice naga bweba keeki yali mu kamulali bweba keeki yali mu amayinja bweba nga ntudde naye bwendi tape agitaddeko muwulira agitaddeko. Why are they panicking if they are doing what the president wants? It's only because the media contains. Do you have akasajja nako kayombi kantu ya pusi kabagambye munziruseko you are isolating me. But I'm the custodian and no information. Nzemba wandikira speeches, nzemba kolera ki mudduke mulabe. Kagala bafunza bwe kati. Bakagamba kakati gwe kyetuvudde tukukuba tukwejjako. Mirundi ebyuma bye bikwata gwe ali gwe sikutte. Nedda ali gwe sikutte kabagambye mushikeze kakati fe tukigeze munzirukeko. When you see it sounds like a movie script by mafia jibabera. When mafia ganga split, you see dead bodies on the street. What you are seeing here, this is a spillover in the parliamentary election, in NRM elections, everywhere. This is a spillover. The volcano is in the State House. Won't it erupt and take away the head? Bayinachi. Bagambi abasajja babagambi. When the volcano erupts, won't it take away and blow away the head? Omanyi nti baagala kuleeta lockdown Kampala again. Ate. Balumba balaza ekiro bwe bajje mu lando mu testing bagambe nti abantu bangi abalwadde tekampala you people damolokinge Kampala olabe ng'amatamu agabbe emmere mwagibba buli kimu kiba ogenda bakola ki? They are provoking the people to riot. Museveni cannot allow this. Ate nga akuuma bulamu bw'abantu bwe kibanga kireeteddwa artificial to creating alarming numbers of COVID. To them to introducing a lockdown in the city. Do it and see. Abantu tebakkirize. Gana akasajja kabagambye nti ebiti mubikola negaga nti bali bamaasa obwongo bwabwe bwafa balowooleza mu ssente balowooza maje ti amaje gaje. Omusajja abagambye oyo muyi professor soma psychology yabagambye nti amaje ga Uganda bo muba mubawaako abamaje nti omanyi nti omusajja aba reasonize n'abagambye nti mumanyi ow'amaje ava e Masaka nga yali Kampala akubadde gas ne bamubuulira nti ab'e Masaka abaroiti basse nnyoko emmundu agyolekesaani yabaga nti you think that these are not soldiers Ugandans that what affects us they will not fight for you. Tuli ku STV munnange yona gy'osinzidde okubanga otugoberera Joseph Tambula Minini tukyali naye mafia gang n'ebyobufuzi n'obukulembeze nga bwe biri ensonga nyingi zetugenda mu maaso n'okubanga tuwulira ekibiina ekisinga okubeera ekyamaanyi ku ludda oluvuganya nyindo yagiteera amamwa yagiteera amatansi mafia bagiteera bagibinga
Mafia kubiddwa wonna ono gwe baleese munene nga baasi bamujja ku toilet anyumiza banne mukebere ku peegi yabaga nti omusajja teyansikiriza na toilet bantu tebutwazimu naye nabana basirikale kati bo bagende bawunyirwa ekyo kati omulemu tulabe FDC tekyalina muntu gweyinza kuleeta ng'ojjeko Besigye endagaano ya Besigye ne tumukunda erimu ki yajja kuba president oba tukomawo STV it's happening. Watching STV, select for fun. Kubanga okyali naffe yonna gy'osinzira okubanga otugoberera bannaffe abali ebwayisa awo bakambulabe muli bayitirivu nnyo abali ewandege yakwe muli awo mu katale mu zisaluuni ez'enjawulo waliwo bamakanika baffe abali mu bitundu ebyo n'abakola mu bintu by'embaawo ababazi muli bayitirivu nnyo mubeera mutugoberera mwebale kubanga mutuwuliriza tuli ku STV butereevu kwe tuli naye nga mwebale bannaffe kubanga mutulaba yonna gye musinzidde ne bannayuganda abali mitala amayanja. Thanks so much for keeping it STV. Tusinzira Kasozi Buziga ku kizimbe kiyitibwa Sky Complex waggulu eno bw'otunulayo osobola okulengera ennyanja Nalubaale tulina view ennungi side wali erobeere olengera Munyonyo Kasozi Buziga ennyumba ya mbuga wangi balumbye ekyalo kino bakuba n'ennyumba ya mbuga kakati makamba buulire tulina kye tuyita election period. Election period is a serious period in politics. Akaseera k'ebyokulonda kaseera kasiru mu byobufuzi. This is when strong governments need before the voters. Government ez'amaanyi zifukamirira abalonzi. Yes. You can have osobola okukola ebintu by'obusiru byonna mu first yaayo election ne second year. Naye bw'oba obikoze nga biruma abantu naye nga wonoomalira emyaka 5 bajja kuba balabye emirungi. You do it. This is how Margaret Thatcher managed 16 years in Britain. Yaggala coal mines ne bakaaba n'aleeta energy nakuba trade unions ezaali zifudde ebintu bya Bungereza okubeera expensive ne bibeera cheap. Bungereza n'etunda ebintu bweru ebintu bingi abantu ne bategeera naye toyinza kuba mu election time. When you have elections ahead lwogoba boda mbuze muyitinga omukka omubi ate eddwaliro lya mukwano kwegamba ababodaboda balina omuzindaalo ennyuma nti bo omukka gwabwe gufuuwa wala nnyo. What type of minister is this? Ne bwe munaga omuyinza amagezi gaabwe ngamanyi kati baga nti gamba Katumba ne Katumba nja mmukuba ne Katumba nja mmukuba ow'enkima munno kubanga ffe tetujja kudduka. This is not a time to antagonize Kampala nti kubanga tutya nti Bobi Wine ajja kuyiwa abantu mu kibuga bakyoke. Who has brought Bobi Wine? Mudide Lukwago mufudde ow'ekitalo Lukwago mumucreatinze mwe bennyini abeenaale mu creating Lukwago ffe tetujja kudduka wano never. Even if Katumba, you see the longer term, I've written about this. The longer term solution to borders and the taxis is to ban them from where they are coming. Importation. Kubanga namugwanya mutwe Museveni alina baminister abasaana mu human zoo. Oyinza otya okugamba? Yes. Some people need to be put in human zoos. I've not heard of that. Nti ababoda baye meeting omukko omubi mu kibuga gyoba tuteyo tewasula bantu bagende mu byalo bo bafe. Why don't you ban boda? We know oba Katumba amala obaani history ya basi njimanyi nti omukyalo w'ebbeeyi ennyo ow'amaanyi ennyo kuba yalwana nnyo yalina nnyini basi era the bus keep on coming back. Ate muli basiru why? Basi wava muno yazirita ne zimulema. Bus pioneer buses, it was reported before a committee of parliament Musisa admitted and Kajina in Revenue Authority. The buses went with a debt of 60 billion. We are bringing the new buses to antagonize our people. Whether Katumba Wamala or Namugwanya, I want you to take me to the president in Bemba Maleo. Tetujja kubonya abantu baffe kubanga omukazi ow'ekitale ennyo tibaya lwana basi ezikola India tuzimanyi mbukati baziguze zidde mu UTC. Why did you kill UTC?
But don't you look at ways of improving the transport sector in Kampala? Guy nachiwandika dda 2012 myaka 8 mabega Demba gamba I was invited to Kenya nga bakola etteeka lya to decongest Nairobi. What did they do? Bagamba nti what we are going to do, the 14 seaters zive mu Kenya. 14 seaters baziwere Kenya. Era somebody recently told me what you are saying is correct. Nti twavudde kusoma okutuuka e Nairobi twalabaka mu nnyebiri ate bazibba wano nze nabawonya babba ezange nezibalemerera sejja bamuyitanga disco nga mubbi nnyo yabba ezange nezimulemerera nemuleeta nagula n'empya wano motoka yange yazaala nga zirimu ki okumulemerera wakulamu yingini. When you see us dressed in nice suits you think you a joke nti nakuterawo sente ozibbe nga kitange nasikiraki nakuterawo ozibbe nateekawo sente nti nze onkuula nti emotoka nojja noga nti onkwate nzigere mu kooti sirinnyayo. I don't come to court. I cannot attend a court session presided over by a stupid magistrate. How do you know that they are that? Omulamuzi nti ali ekyo kyokka. Anti nkubuulidde nti ojjotya n'ogamba nti emotoka bagitunze emirundi ebiri nga nze nali njikuzaana ate ono nogimuguza 8. How has it depreciated within a very short time? Nga naawe mumalira obudde mugamba omulamuzi agusale tulabagane oba ye judge yekka. Don't take me, you cannot take me there. Winabalamuzi abalala. Lwaki tukiyita mob justice? Mob justice means it's part of justice. Why don't you call it mob madness? Oba injustice. Ku STV kwe tujaga tugende ku nsonga za FDC tamale. Elections mulimu. You cannot tell me that Uganda has elections 6 months ahead. You are antagonizing the city. You are antagonizing everybody. Buli omu yenna muddidde mu arcade ekisibonyabonya ekimu kyokka. One thing. Arcade abasimunyina puzzle president yalina okusolovinga. One, abasajja beewola sente mu banka ne bamugijingayo ebizimbe byabwe nga sente balina kuzijjawo ezisasula mu bapangisa. Kakati n'abapangisa tebalina sente. Yes. Yo wa banka amubanja. Kakati mu kifo ky'okukozesa sente mu UDB gye babedda sente zaligeze mu Central Private Banks nazo Kulend Bank ne muzizaawo. To recapitalize. To borrowing sente mu World Bank na IMF. Borrowing is not bad, but for what purpose? Eze zigunne ziyimirira until we recover. Loan. Mwete mumanyina kiri Kenya. Kenya 2,000 Chinese fled Kenya because of COVID-19. But to say business steady. Abantu baduse mu kibuga bali mu byalo. Near our border, why they mess up themselves? Ugundi yewola sente mwa IMF uhuru empitirivu venue. Sente bazibidde mu COVID-19. You don't read the Kenyan newspapers, you don't follow up events. Kakati omusajja ono kakati ababba sente za COVID ababba ezalukasi bagula ebizimbe mu Kampala. Kati what they do bakayelinga waliwo akayina oluba lulinga pass naye oba lwaki tebakazinde ne bakabempale ne bagikajjamu tebulina bizimbe mbotwogerera bapa singa bakayola kasajja kalina embabu ye kati kalinga pass singa abantu singa bakayola bananye n'ebizimbe bakakuba ekiko ne bakalinnya omutwe ne bakajjamu empale ne bakakuba naye empale bakateeka n'ekikwasa omugundi mwogani kubanga bwe bono kati bano ababba esente za COVID ne bagula ebizimbe mu Kampala bayinsaitinga bano bweyingira ewange emyezi 4 gyabwerere. Yes, for you don't have a loan, you just stole the money. Kakati this matter is simple. How do we help the arcade owners? Because if the arcade owners don't collect money, what will happen? Their buildings will be taken away by the mafias. No, by the banks. By the banks. Bankers are. Kakati atena bano abagagga kakati ngenda bakubira teepo ekisaawe ky'ennakivubo kyali badde by now nga ye celebrity ya Museveni y'emyaka 35 kyakoze ekimu ku by'amaanyi. What happens? Okuva le bategeera nti sports w'amaanyi ngenda bakubira teepo nga bategeka kibba ate badde manya hamu yakirimu nga bategeka kibba bamulembese hamu bamuwavuwaza ekisaawe bakitwale n'ebintu bye. Akibbuwa ekisaawe kye babbulamu akibbuwa mwetulondera mu Arua naye sente president yaziba wadda bazimbe baloko leaders ne bazibba kati nabo bajjeyo engalabe embuba esimbewo. Chairman wa 5 yabba sente za akibbuwa akimanyi kikyo yakupereka kikyo yaku nyumba yako yabba gundi kati nabo bwe bali batudde kakati kankubuulize singa mwayagadde
nga temwagala kulwanira mu NRM mwalikoze ekintu kimu yo state oyagala okutula ku NEC oba SEC oba ki what are the responsibilities you would give the delegates guidelines ne babalungamya nti owakundi bukola ki kubanga wano kati goyagala nnyo Besigye naye mu katabo kange kano njagala twogere ku Besigye kuba obudde bugenda mu katabo kange kano nababulya ne mbagamba nti NRM tefunangako secretary general nga Lumumba kasokedde nga asinga Mbabazi. Lumumba is the first secretary general, is the best secretary general since independence. Asinga bali bonna all political parties problems have been caused by Gundi. Baruliza Kirunda bonna to balabyewo. Nkubuulira. The first secretary general yali Kakonge wa UPC. What happened to Kakonge? Obuta ndemu indi Kakonge. As Ugandans were celebrating independence, Kakonge was heading to exile into Tanzania. Obuta yamulimba ndi yakufula yomba nominati mu kizi n'atamuteekamu until muwangaliza ndi his job. Kakonge ne bamupa ne bamujjamu n'aleeta Grace Ibingira. Who helped ani yali ayambye abemmengo okuwamba Obuta? Grace Ibingira, secretary general. Yali awambye Obuta. Ani Grace Ibingira bwe yamugoba yaleeta Felix Onama. Felix Onama connived with Amin to oversell Obuta. Secretary general. The only secretary general Mbabazi yali akiwambye. But secretary general abatagezanga kabaliro yo basoga Luwiriza Kirunda and omukazi Kasule Lumumba is their best. Ne wali omukazi yali mu State House ayagala okuba secretary general ne bawa abere mu money. You will have money leaders who lack. Chobola banti Gundi Gundi ono umanyi Seriesko owa Romania. Yes. Omanyiti wangula Kalunde 99%. Within 99%. Within 3 months ne bamutta ne mukazi. What had he done within a very short time? Yali yerimba tebaliyo. Abamulonda tebyali bitufu. Habyarimana yagamba ngazana kuizana. 10 ku 10 zana kuizana. 100%. Abazana kuizana bali bamwagala nnyo abafiira mu lutalo nga balwanyirende nga balwanyisa PF bali ludda. Yaga tugende ku nsonga ya FDC tamale kwetegereza okuleeta. The party is losing. FDC is making ways to see that it gets back on top of the opposition parties. Nayo obutogero olunaku lwaji babadde balina enteekateeka y'okulonda okukwasa bendera oyo anaakwata kalulukana n'abakwatira bendera nga FDC bayongezaayo. Kitwagala okubanga tubuuza FDC kiki ekiyinza okubeera emabega wa bino because amawulire genfuna galaga nti waliwo okwogerezeganya wakati w'omukulu General Tumukunde, President General Tumukunde ne Kano Kizza Besigye. Bayinza kubanga boogera ki olabanga Tumukunde ajja mu FDC bamuwe bendera nabagamba nti this was done because kana katabana kawandika the making of Dr. Besigye is one of my old books. How did Besigye come about? How did the FDC come about? FDC was formed by Western elites. Following the election of 1996, ne bagamba nti ekintu kyaffe tukirabye kinafu. Kuba NRM eyina ebintu bibiri ebigikuya byoyita elections baziwonye, public rallies baziwonye. Ojjawo ekibiina ekikubira rally mu tent. Kuba waliwo omubbi wa tent, waliwo omubbi wa mineral water, waliwo omubbi wa soda, waliwo omubbi w'entebe. Eyo lalo ogisangawo. NRM ze rally zayo kuba. Kaga lalo emu netwala 10 billion n'okusomba bakirolo mu bubasi bwa Nalweyiso. This money can help 10 billion. If it lands in Bobi Wine's hands, Mugisha Moto's hands, Besigye's hands, can organize 10 rallies. Yes. Where do you find a party that organizes rallies in a tent when everybody wants to know the magnitude of the crowd? Amaanyi gali mu bantu. Kyobola bantu enkuŋŋaana za president alwana n'abamawulire mulaga baana bato. Balaga baana bato kuba be babatadde ku layini abazze okuyimba ze kwaye ezize okuyimba. Bazze kunywa soda. Kubanga bano bali mu tent bakoze ekyezo waliwo azibbira mu tent. Waliwo azibbiramu. Ye tent y'omusapulaya yali mu lale zonna. Tamale. Oyafaayo mukagga muzibu. Tudde ku nsonga ya Mwami Besigye. FDC erabikanga ekyali sitaaka kwani okuwa bendera. Anti kankubule tebalina abalala be bayinza kukwasa oba Besigye akomawo. Nedda teri sitaaka. Fe Abaganda tukola bwe tuti. Bwe wasa omukyala bajjajjabo bajja ne balemera mu mulyango.
mb'omala wa ssente mujja waabwe. Kakati Besigye yazannya jangu nkwekule. This party has a role, like the Democratic Party. Any party has a role. FDC must be led by Westerner. Don't say must. He must. Why? Besigye, this is where Besigye scores. Ne bondete akatabo kange, mondete akatabo kange kagundi. How Museveni defeats his enemies, from a chronic prince to commoner. Mwekali nema begaje kali nkubolira. Besigye will remain the de facto leader of FDC. Why? The founders abakola FDC bagikola with the purpose okugala olugi lw'emmanju, which Besigye has effectively done. Ono Bobi Wine abayise walala teyeramba lujja. Nobody thought of a muyimbi. Yes. Otherwise, Besigye has dwarfed all the leaders. With intention about by his power. Yebo bamukwata bamuta. Ewuwabulirayo nayita mu nyumba n'asiniikinga. Omwana wange yaŋŋamba moto. Nanga naye that you are in danger. Besigye turns himself into frogs. Why? But he left his house in a water tank at daddy. Haven't you heard on the news? Nga omalali wali mbu yaddukire mu water tank eriwa mu gikebe. Besigye teyaliimu. Is the only Ugandan who was sneaked. Bobi Wine naku zino lwa sneaking kuba naye bagamba kagende kadde. Bobi Wine awandiise ekibiina why mafias are helping him the way they have been helping yani. Mugisha Muntu Bobi Wine byakola Mugisha Muntu abikola. Mugisha Muntu does not appear in the newspapers. Why? He's threatening Besigye. He's threatening FDC. His party is threatening FDC. Tebayinza kukkiriza. Kakati Besigye kyabasingirako ti Besigye for the last gundi takyuse lolo yagizanye bulungi ey'okuziba omulyango ne bano taboogera bamafiya bamuwa ssente bawaani bamafiya bawa Besigye ssente gwe tozanya gweloza Bobi Wine yali talaba bayimbi baganda nti muli tribalistic these days. Why did Bobi Wine get married to a Westerner? Gomukwano tegumanyi mawanga. Why did lwaki wano baatugamba nti Ssaabasajja Kabaka yalina mu famire y'Ababyanyema? Omukwano tegumanyi nsalo. The Russians have this practice of planting people on you. Kubanga tukimanyi nti you choose a person mu environment gimubeeramu mwenna. Kakati Bobi Wine naye ayinayo akalandira kaba mafiya kekamuyamba. Mugisha Muntu talina kalandira kaba mafiya. Anti Mugisha Muntu ye bamumanyi baba mafiya watulira ku mawanga tamale. Opposition candidate in this country who can succeed Museveni the Senate leader is Mugisha Muntu. Really? Bible yetugamba nti ejjinja limwalekawo ate lyali ettuufu. Because the politics we yewanja buli kyobona temumutegeera. Katatunda anti yetalimu excitement yammwe tugenda kutta bano bagundi ebyakabiri ebyakine gavumenti n'ebigwamu. Kakati financiers bali important. Besigye abayina. 3. What people don't know, in a presidential election, the second run-up, if he has a political party, produces the leader of opposition. Yes. The moment Besigye becomes second to Museveni, even if FDC has 3 MPs in parliament, that one of the 3 MPs will become opposition leader. That's why Besigye becomes important to FDC. 3, in a scientific election, which I think will be not be observed, it will break down on the way. Kubanga radio ne TV zetwaliwuliriddeko sente za Museveni bazibbi okujjako ng'akwata endala naye era bajja kuzibba ng'eggaali bwe bazibba. Kakati in absence of communication tools nga radio ne television tebazze bakoze ku assembling omukyayina n'adduka nga yesiize kiwi. Kakati njagala ombuulire Besigye nga muli mu scientific elections erinnya Besigye lisoundinga. Kuba weebuuze if Besigye can manage 3 million voters abakoze ekyati this time bamuddukeko. Now FDC kambuze kyonna kyetulaga nti FDC terina muntu gwayinza kuleeta bwe yazimbibwa nti alina kuba Besigye nga NRM bwe bazimba nti kina kuba Museveni yali aleese tumukunde to hand over
kubanga tumukunde naye yennyini can be trusted. Mbabuulira nti mafia yafuga Italy emyaka 5. The only thing that has helped us, mafia undermines Museveni, and Museveni has reached the retirement time. There is no leader ng'akyali mu power who can allow the survival of the mafia gang. Efaanana bw'eti ebba ssente z'abaana abasoma, ebba ssente za gundi masiki, ebba ssente za buli wamu, ebba akatamula k'omulwadde, ebba ssente mu poliisi, ebba ssente mu malwaliro. Tewali mukulembeza ayinza kukkiriza mafia eyo ng'ate teyeekubye. They are not remorseful. No, tukugula tukuwa omulimo mujje wange bembaasa emitwe kati mafia eyo Museveni alina ogikuba. Singa Museveni takubye mafia anti nkubuulira nti mafia eyagala tu control, teyagala kulekayo bubbi, eyagala tu install a puppet person. That's why it invests heavily in whoever comes. Kakati mafia eyo neerabira ekintu kimu. The moment you buy everybody, ne bakuyimbira ng'obba, we shall have a headless revolution. But olyokola bwe badduka olabe onayina bwoteri bwadduka ng'ayolekera Kongo Kinshasa ng'omukyayina bwe yadduse. Tamale njala tube nga tuwunzike ku nsonga FDC oba oli awo tonaba kukijja bulungi. Aba FDC tebalina muntu gwe bayinza kuleeta atali Besigye oba enteeseganya za Tumukunde ne Besigye ziyinza okuleeta Tumukunde n'abakwatira Tumukunde wafunira obuzibu. Nakugamba wano nti kani Mbabazi join Kizza Besigye kaako kasome nakawandiika ddi kaako. When did I write this book? Nga 21 ogw'omusanvu 2014 n'okamaliriza ku ssaawa 9. Kati kugiye soma soma ng'obuuza nti Mbabazi asobola okwegatta ku Besigye mu 2014 ng'akaluka 2016 akubuzayo emyaka 2. Okay. Omayimbo gatta kati Mbabazi baali bamugobye. Okay. Atugamba nti can he join Dr. Besigye? Cover one. Can Mbabazi succeed in the opposition? Okay. Kati ntandikirawo. Budde nga okay. Can Mbabazi succeed in the opposition? Ate tubadde ku Besigye ate Mbabazi. Kubuulira olyoka otegeere nti nyinza okubuuza ekibuuzo kyekimu. Can Tumukunde survive in opposition? Kati olese Mbabazi. Cool. It applies the same. Mbabazi's biggest blunder was his failure to launch his presidency bid with a bang. He wrongly believed that he would take on NRM leadership through the legal means. He thought that it was easy to remove Museveni through an NRM delegates conference. I sympathized with him for this because Dr. Besigye's walk towards crusades had failed. Dr. Besigye wrongly believed that he would remove Museveni through a revolution, which flopped, leaving out one option of resorting to democratic means. Therefore, the second alternative looked attractive. In my opinion, even when the option of overthrowing the government through a surgical operation has failed, even bribing delegates will fail. In fact, many NRM people were flocking Mbabazi's home mainly for financial assistance, not an expression of support. Secondly, there is a strong belief within NRM that if Museveni faces a serious challenge, he will be forced to release money to his supporters. They are, therefore, using Amama Mbabazi for his purpose. This explains why his sacking did not generate excitement. He lacks supporters. Very few opposition and Museveni supporters can actually go to Mbabazi's campaign team. This explains why his bid has mainly attracted the disgruntled NRM youth. Nzire wano. Can he join Dr. Besigye? This is also unlikely, judging from how Dr. Besigye and FDC has been treating bigwigs who leave NRM. For example, none of those who have joined FDC have been given influential posts. The late Elia Kategaya ended up being a special envoy for Dr. Besigye. The late Dr. Sulaiman Chigundu also did not clinch the presidency party card. He ended up being a junior partner. When the former Katikkiro of Buganda, Joseph Mulwanya Semogerere, joined Dr. Besigye, his team became a briefcase carrier for Dr. Besigye. Obviously, Dr. Semogerere had some more political clout than Besigye. Can Amama Mbabazi play that role? The message is clear. Dr. Besigye will always remain in the driving seat. Others can play peripheral roles. What can Mbabazi do in the near future? Mbabazi knows that being Secretary General of NRM is transitional. He will be kicked out. Worse still, the people's reaction in this aftermath of his sacking has unmasked him. Now, what wasn't Besigye ajja kusigala mu driving seat
ng'okozesa ebyokulabira ku byamulwanya muli Semogerere mugenzi Kigundu Sulaiman Elia Kategaya ne ekintu kike nono Major General yabadde akubatta maama ewa Besigye. Major General Mugisha Besigye yawamba ekintu kiriko ba shareholders abeekwese si ba member bana bawagizi kifugirwa ku remote kyaba mafia nti tasobola kukiteera muntu mulala Museveni fails Besigye yajja kakati ngenda ku Besigye ngaba muyizi mulungi owamwami Museveni kuba exactly Museveni is behaving the same ne Museveni n'ekintu kiki anti there are many ways of skinning a goat. What do they want? They want the Bushwo people to retain power. Nti Besigye ne bw'omukola otya, however much they have differences with Mukyala Njuba, however much they have kyovula Nadduli yakubye Kuteesa n'adduka. Why? Nti Kuteesa Nadduli yabadde amukubira mu delegates conference omumalawo. Kaakati nti Nadduli ye yalwana ng'ono ali mu DP. Kuteesa yali ku side y'Okero Lutwa nga bali Nairobi. This is historical. Kakati today bwe kye baamukoze Nadduli kuwaidaninga electoral college tazirina yatudde baayitira mu bana Nadduli is controversial lwaki tebamukwata is part of them. Nadduli yabaga nti bano abalenzi bano kasitamwe mutanyira ku munyankole munnammwe tetujja kubongera lwaki abyogera ne batamusiba ne basiba babizondo is part of them. Ekitegeeza Besigye ye lwakuba alina personal vendetta ku Museveni yalina ambitions ez'okufuga eggwanga n'amutuuza katebe weeki Mugisha Muntu doesn't have. Kati ono Bobi Wine naye okumukolera bino byonna bamubuuza mu future. Bobi Wine kye bamutiirako kutabangula Kampala ekibuga kikyusakyusa nti alina capacity kyovula bakamuga tukolereko down tugende ngalo ku down ogiteekamu ani nga wabba amata. I cannot be on your side. Bwe tulita tusobola gaziba kusingako wano Joseph Tamulemi tujja kuba naye ku lunaku olwokubiri kyo ye mwene eddiwamu ekiro ku lwokubiri ssaawa 4 nkwagaliza kubeera bulungi bannaffe bwe tukoze wali eri Joshua wali kubanga otambuza bwana Robert bakameraman bwana Don ne bwana Mustafa ne production team yonna bwe tubadde mwewale kubanga ensonga zitambulira ddala bulungi kagamba katya abanyampisa ekiniga wayi mafia enyampisa ekiniga ako sisobola kasoma anti lulina wandika nti abanyampi noga nti abakikola abakola ekyo the banyampi politics kati mpandise nga nkulaga how Museveni has forced the mafia